Hallelujah, hallelujah. Tusano saleo anibunuisa. Tusano saleo joli fumpira. Aboluganda. Yesu yebazibwe. Atukoze obulungi. Lwena nyine binza. Katonda yatonda eggulu n'ensi. Tato omulungi olw'ekisa ekingi gwe kabaka w'abakabaka tukwebaza olwa byonna bye batukoledde era nga tusaba otusaasire wonna otusobeza awatali wa butuukirivu otulungamye mu byonna bye tukola otuwa amaanyi n'omukisa mu byonna bye tukola n'amagezi otusaasire wonna otusobeza awatali wa butuukirivu otulungamye mu kwagala kwo kulw'obuyinza bwo nga Katonda yatonda eggulu n'ensi. Amiina. Weebale Yesu. Weebale Mukama. Abooluganda, Yesu yebaze. Tusano saleo anibunuisa. Tusano saleo jolo kunepea. Tusano saleo anibunuisa. Tusano saleo jolo kunepea. I'm not to fire you, Saba. Yesu atumanyo byetaaga Saba. Yesu Saba sabitoni mikosa. Suwali Saba sabitoni. Yesu I'm not to fire you, Saba. Yesu atumanyo byetaaga. Suwali Saba sabitoni mikosa. Suwali Saba sabitoka Saba. Suwali Yesu atumanyo byetaaga Saba. Alikuludalambe Yesu alikuludalambe omulabe wange yanyi alikuludalambe Yesu alikuludalambe omulabe wange Hallelujah. Praise Lord, brother. Tumidwa bwati bwagamba Mukama timugende mubuulire enjiri eri ensi yonna akkiriza n'abatizibwa alirokoka naye yatakiriza omusango guliba gumaze omusinga obubonero obwo bunaagendanga n'abo abayigirizwa bonna abakkiriza banaagobanga emizimu mu linnya lyange kati olwala ekindeese kugoba muzimu ogw'embeere omuzimu gw'endwadde omuzimu gw'obunafu omuzimu gw'okubeera okukaaba omuzimu gw'ennaku buli satani yonna waliwo spirit ereeta sadness. Haleluya. Sadness eyo ewonera mu healing ng'ogenze oba osomye Bible n'ofuna ekigambo ekireeta comfort so si kugenda n'otaagulwa butaagulwa. Most people, broken hearts, business are down, they have come down, broken hearts in marriage, disappointments, broken hearts, the job is over, broken hearts, you have been hated by nothing, broken hearts, disappointments, broken hearts. So God is saying, He's with you. God is with you. Call Him. Hallelujah. Let's go in the book of Kings. Kings, 2nd King, verse 6 up to verse 7. God is going to bless you to see what God tells us in this chapter. 2nd King, chapter 6, verse 1 to 7. You're going to stop there. If you can read the whole chapter, God bless you. Even you reach there, you see what God did to those who come to Him.
all those have hope in God. Call God in Jesus' almighty name. Hallelujah. Move with God. It's the title. Hallelujah. Okay, let's start. Chapter 6, verse 1 to 7. And the son of the prophet said unto Elisha, beyond me now the place where we drill with there is too stress. They were too stressed. The place where at the place where it was small, the small place for us. The place is too small for us. He told him, this place, it is too small to us, because they are going on, coming, and others to be worship to God, but the place was too small. They wanted to expand the place. Let us go. Second verse. Let us go with pray. With pray into Jordan, and take thence every man and a beam. Let's go there and get every man a beam. And let us make us a place. Let it go and make us a place there where we may draw. And he answered, okay, you can go. And one said, be content, I will be there. He said, be content, I will be there. And go with the servants. And he answered, I will go. So he went with them. And when they came to Jordan, they cut down wood. Everybody was supposed to pick there to the Jordan one wood. Chapter 5, verse 5. But as one was felling a beam, the axe had fallen into the water, and he cried and said, Elisha, master of it, would borrowed. And the man of God said, where? We reach. And he swayed him, and he showed him that the place where the axe have fallen down, as streak, and cut it. He get a stick and cut it in four there, and the iron did swim. Therefore said he, take it up too. And he pulled out his hand and took it. Hallelujah. The axe was found. The axe was found. He cried to man of God that the axe, it have fallen down in the water. Now what should I do? He cried for man of God. But mostly people, we don't cry, or we don't call
the man of God, when we have got a problem, this axe was bored. You know the axe when it have been bored and it fall down in the water and nowhere you can find it. You are stressed over fearless because you have got a money. Now you did a business. The business have crops. You get a loan. You bought a car. You think that you will make tax. The money have disappeared in the vehicle. You got a job. You thought that job will help your family, your children to go to school. The job have ended. Hello? You got the wife. You think that you will be there with a good family, enjoying life, and get some kids. At the Sunday you move with them to the church. The woman have divorced. You think that means that when the woman have divorced, or you have, your intention was not there, which means the axe which you have been using, it have got what? Broken. It is down in the water. Now, how will we do? How can you do when you axe which you have been using to expand your job, to get a wood, to expand your business, to get a wood, to expand your marriage, to get a wood? You have been using axe to expand the job, to expand your marriage, to expand, to go high with your marriage, to go high with your business. But the axe, it has gone down. The word of God, it's like a sword of two sharp. It cuts. It's like a sword, the word of God. Now, move with the word of God. Go to the man of God, as these guys did. God will help you. In all, most people, they call their grandmothers, they call their grandfather, they call the mom, wow. But there is a time when you, or as God created you in this earth, call the man of God. Go to the church. Let there be the comfort. Hallelujah. I want you to be blessed in Jesus' almighty name. Eyoluganda etugamba wano. Awo abaana b'abannabbi Basekabeka ekyokubiri olunyiriri olusooka mpaka ku lw'omusanvu. Awo abaana b'abannabbi ne bagamba Erisa nti, laba nno ekifo kye tulimu mu maaso go kituyinze obutono. Tukwegayiridde tugende ku Yoludaani tujjeeyo buli muntu omuti gumu omuti twekolere eyo ekifo eky'okubeerangamu. N'addamu nti, mugende. Awo ne waba ayogera nti, nkwegayiridde kkiriza ogende n'abaddu bo. N'addamu nti, n'agenda. Awo n'agenda nabo. Awo bwe baatuuka ku Yoludaani ne batema emiti. Naye omu bwe yali atema omuti, embazzi n'egwa mu mazzi. N'akaaba n'ayogera nti, zinsanze mukama wange, kubanga ebadde neeyazike. Olw'omukaaga, omusajja wa Katonda n'ayogera nti,
eguddewa n'amulaga ekifo n'atema omuti n'agusuulawo n'obulukuusi n'abulukusa ekyuma olw'omusanvu n'ayogera nti gironde n'agolola omukono gwe n'agironda. Haleluya! Embazi yabbulukuka. Embazi bwe yabbulukuka n'agikwata. Kati naawe waliwo wolemereddwa, waliwo embazi ye yabula, embazi y'amaka yabula, embazi ye yabula, weewola bizinesi, sente zaali neewole n'oziteeka mu bizinesi nezigaana okuvaayo, kitegeeza ye embazi yali yabula. Haleluya! Mukama waffe ono yayogereranga mu ngero era baazimubuuzanga nga bamubuuza labbi ekyo kitegeeza ki? Kati n'olwe tuba tutambulira mu bitabo bino obutukuvu, Mukama waffe ajja atubuulira n'atugamba tutya, olina otambula ne Mukama, olwo n'otambula n'Omukama, ekigambo kya Mukama kiramu ate kya bwogi busala, kisinga ekitale eky'obwogi obubiri, kikozi ate kiramu. N'olwekyo owooluganda, omusajja wa Katonda yenna bw'aba ng'akugambye n'akugamba, beera ng'owuliriza. Ate bw'oba ofunye ekizibu, genda ewali ekkanisa omwebuuzeeko, mubuulire mugambe ABCD mbadde kati ng'ono ew'embazi baatambula naye omusajja wa Katonda. Waliwo ebiseera byetutuuka nga byetaaga okusaba, totya, tuwekkiririranya. Baaka abasajja ba Katonda bugamba bannaaye mutusabe ku nsonga eno n'eno. Haleluya! Mukama agenda kuwa omukisa, kubanga bano abaana b'abannabbi nabo baali n'omusajja wa Katonda Erisa, ne bamugamba omu bwe yakaaba embazi bwe yagwayo n'ayogera. Mose ojja genda mu kyaki ejja kuluŋŋamya ku lwekyo tuweetuga tuweekyawa, kubanga oli yakaba onagamba weefudde nze. Manyi mirundi emeka abantu gye bakoze nolaba ng'omuntu yekyawe mosipipo olaba era omulimu n'abantu era betulaba gye tubeere gye tutambulira ebyo ng'olaba omuntu yekyawe nga yekyayidde ddala naye ng'atambula naye nga ebirowoozo school fees, ennyumba, wasula, okwambala, byonna byonna bituleetera embeera n'osiŋŋanamwo n'omuntu olina mulwadde naye nga si bulwadde buno obwannankano. Omuntu n'obeera paralyze, omubiri ne gufuuka paralyze. Naye era awo nawo vase tugamba nti yamugamba kwata ekitanda kyo situka okole ki? Otambule, owonyezeddwa. Okukkiriza kukuwonyeza kwali kukkiriza. Namugamba kwata ekitanda kye asituka atambule, naye nga yali asanyaladde nga nabonabona beebuuza bannaye kiki ani yayonoona. N'olwekyo olwaleero nsaba tudde eri Mukama. Bwe woobeera ogenda otambula ng'ofuluma, saba ekisa kya Mukama kikulembere. Funa omusajja wa Katonda agenda kubeera ng'akuluŋŋamya. Haleluya! Kitaaga okutambula ne musajja wa Katonda abbulukuse, ng'ono bwe yamukoowoola n'abbulukusa. Embazi ye yali ebuze naye waliwo omulimu gwe ogwabula, ajja gubbulukusa. Nze ndabyeko ng'akola naye nga waliwo tayimu omulimu gwange ogwaggwawo nekoowolera nagenda mu kkanisa. Nange wadde ndi musumba naye era nange nina abansumba era mbeebaza abansumbi era mbasaba temujjangu okwo omukisa gwe mwampa. That's why nakati era nkyaluŋŋamizibwa ku lw'ebigambo byabo abansumba. Kikikuwuliriza, saba Mukama ekisa, kubanga ojja kubeera weka onyigirizibwa mu mbeera fena naye obeerako n'ogamba nedda Mukama ku luno kola, vaayo okole. Haleluya! Mukama tayinza kusigala kyekimu, kubanga ojja kugenda kuba mikwano gyo balina advice za njawulo, bajja kudaivatinga bakugye mu kubeerawo kwa Mukama. Oleme kubeera nga onoofuna oyo alaba embazi yo wawe yawulira, akuwa ekigambo ekyo ekiryowo omwoyo, si ekikutambula.
bono anti kati waliwo kama katonda sagala kwogera ku nsabisaya kuweereza bw'abantu kubanga buli muntu alina katonda we ngeri kijja bamuluŋŋamizza naye nga twetaaga okulyowomu okugamba mukama katonda genda mu kanisa bakulyowo omwoyo yogera ku bizibu byo ku bwetaavu bwo embazi yo ebuze omulimu gwo gubuze mukazi waabuze amaka gatabanguse odze emabega embazi ebuze weetaaga okufuna omusajja wa katonda. Haleluya. Weetaaga okufuna omusajja wa katonda. Waliwo bannabbi kubanga ono nabbi Erisa naye yalaba musajja wa katonda yalaba. Haleluya. Oyo katonda wa Yakobo, oyo katonda wa Erisa. Haleluya. Oyo katonda wa Ibrahimu, katonda wa Erisa, katonda wa Yakobo n'akoledde era abaddewo. Yeyakolera Eriya, yeyakolera Saddulaaki, Misaaki n'Abeduneego nawe asobola okukolera. Beera n'okugamba tambula naye, tambula ne Mukama. Haleluya. Waliwo n'akayimba kagamba haleluya kwegamba ettendo abantu nabo bafuna okubikulirwa mu buweereza bwabwe Mukama n'aluŋŋamya. Naye n'olwekyo nziza okubuulira ekigambo kino tibwati Mukama bw'agamba tambula naye togolokoka bugolokozi ku makya n'otambula n'ofuluma. Mukama baayo ebigambo by'omugamba Mukama tugende naawe sookaayo, which means bw'onoofuna ekikukanze oba ekitali kituufu omukoowole awulira kubanga yatutonda n'atuteeka muno mu nsi. Mukama abampeera omukisa. Subscribe this video or share it. God is going to bless you. Let me pray with you. Lord Father, we have got this word for you to move with you, Father, as you want. Let your Holy Spirit work in us, guide us, comfort us, direct us in your two steps, Father Lord. We need your blessings of day by day when we are going out and when we are coming in. Bless us, Father. May you heal those, Father, who are sick. May you bless those, their business. May you bless their family. May you help them, Father, as they are calling you. You are the healer, Almighty God. You the beginner. You Alpha, Father, Lord. Nobody is like you. We love you, Father. We need you. Remove my name from the book of death. Write it in the right years, Father Lord. Help us, Father Lord. Let your Holy Spirit work in us. Remove evil spirit in our ways. We across all accidents in our ways. We need you and day by day. Oh, Father, we give you glory and honor in Almighty name. Amen. Tato omungi w'ekisa ekingi njagala oyatula ebigambo bino gwe yeewadde eri Mukama mugambe Yesu Kristo Omunnazaaleesi yogera erinnya lyo nze bategera ddi sikyaddamu kwonoona nate era nga nsaba muzije mu kitabo ky'okufa nteeke mu kitabo ky'abalamu nkusuubiza obutaddayo kwonoona nate era omwoyo omutukuvu ankulembere. Mumpe omukisa nga nfuluma, mumpe omukisa nga nnyingira ku lw'obuyinza bwa Yesu Kristo Omunnazaaleesi. Amen. Genda mu kanisa osabeko, funa omusajja wa Katonda akubudde ajja kuli ow'omwoyo. Mukama abampeera omukisa. Amen.